Famire ya John Kidima okuva mu disitulikiti y'Essembabule eri mu Maziga oluvannyuma lw'okuwambibwa kw'omwana waabwe ayitibwa Brian Kwezera era nga kati sabbiiti 2 nga tebamulabako. Omwana amaze ateno wiiki yakubiri simulaba. Mubweraliikirivu nnyo, Sebaka nsula ntunula. Simanyi gy'ali, nsaba buyambi bwekikwatako aba security, poliisi, CI, aba security bonna nsaba kuyambibwa. Omwana simanyi kyeyaba oba waali mulamu simanyi. Kigambibwa nti Kwezera yawambibwa sabbiiti 2 zetukubye emabega okuva we yali akolera wali Namayumba ku bus terminal. Okusinziira ku taata we John Kiduma. Brian Kwezera kigambibwa nti yawambibwa ennaku z'omwezi 24 Julayi 2025 ng'era kati mu kiseera kino tamanyiddwa mayitire. Okumanya nti omwana talabika lwali lunaku lwa Sunday, ndaba amawulire ku TV ng'abangamba omwana takola ki. Nakuba ku ssimu ye nga teriiko, nga mbuuza abaana baali kumpi naye ababeera naye ne mbangamba omwana nabo tebamanyi gy'ali. Bwe natandika okunoonya nenfunamu okwemulugunya kwa musajja businessman tayinza kubanga essimu ye teriiko. Noonyerezaako ko ne mpulira mu ŋŋambo nti yawambibwa abantu b'essimanyi. Ne ŋŋendako koodi Kampala nenzigulawo ko omusango asobola okunyamba okunoonyerezako ndaba bajja ali mu poliisi zonna. Ekyo omukiso mubi tasangiddwayo. Nga wayise ennaku nga 5 abakozesa n'abooluganda abaali tebamanyi ono yali atwaliddwa beekubira enduulu ku poliisi eya Odi Kampala nga baagala poliisi bayambeko mu nteekateeka ez'okuzuula mutabani waabwe. Nange kenyina kamwakoogera nange ndi mulwadde wa sukaali yabadde ampeereza empeke za sukaali eza pressure. Kale n'olwekyo olw'okubula kw'omwana oyo tuli mu kunyolwa kw'amaanyi. Awo ne wabaawo akubira omukyala essimu. Mukwano gwa Brian omusirikale, je tumanyi nga musirikale, ne mukwano gwa Brian n'akubira Brian essimu, n'akubira omukyala essimu n'amugamba alo nti temweraliikirira. Brian abadde yaŋŋambye mbabuulire ng'akola ki waali. Abadde yaŋŋambye mbategeezeko muleme kumunoonya, mubaako kye mukola. Brian gy'ali ali ki ali bulungi era byalimu bijja kuggwa. Omukyala n'amubuuza biki ebyo n'amugamba gy'ali bijja kuggwa. Yaŋŋambye mbategeezeko muleme kweraliikiriza. Kyokka n'okutuusa essaawa ya leero mukyala we Fiona Nanyonjo ssaako n'abooluganda bagamba nti tebamulaba n'okutuusa kati. Pius Kwezera ne Alice Kabihongo nga bano ba Luganda boogeddeko eri bannamawulire ne bategeeza nti bagezezzaako okunoonya muganda waabwe naye nga awatuufu waali tebamanyiiwo. Kubuuzibwa kwabo nabo tebamanyi baabula batya. Nabo nga basaba gavumenti ekole ki efune bwebayamba Brian ne Kenneth bakole ki baveeyo. Ensonga etuleese kuba amawulire ku TV twagala kumanya muganda waffe yakola musango ki ogumusibisa kumara weeks 2. Musango ki ogutamuleeta mu kooti either ne tumweyimirira oba ne tumanya ekiddako. Kwezera yabuzibwawo abadde mpagiruwaga nnyo eri famire eno era nga mu kiseera kino ne maama waabwe bagamba nti mulwadde wa sukaali. Ben Sebuyinza nga naye wa famire agamba nti bakoze okunoonyereza kwonna okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo naye n'okutuusa kati mutabani waabwe abuze. Ebyo sibimanyi kubanga Kwizera abadde mwana mulungi. Kubanga ekisoose Kwizera si mubi. Kwizera takumpanyangako ne ku kyalo kwabeera takolangako musango gwonna. Kubanga mutuufu sirina kintu kyonna kye nali mpuliddeko kujjako kino ekimaze wiiki 2 nga talabika kyekitukubye wala. Amyuka ayogerera poliisi mu Kampala n'emiriraano Luuko Weesigire akakasizza okubuuzibwawo kw'omuntu ono. Omwami Brian Kwizera yalopebwa poliisi yaffe Old Kampala nti yabula era essaawa zino poliisi eri mu nteekateeka ya kumanya mayitire ge.
Tetunnamanya kyatuukawo naye tujja bba tubabuulira baana ba waliwo ekipya ekituuseewo okunoonyereza bwe kugenda mu maaso.